abantu abatalina nsonyi bana Uganda ebyapa babibye ebiragirira ne kuba lino liraga bweti waligena mpola mpola wali walinya lusozi nti katena ate bambulidde nti n'obubenje butandise okweyongera naddala abantu abatamanyidde kitundu abatambudde oddu wekiro tamanyi nti kati agenda kubanga akkirira oba agenda mukona shaapu kazakisere zeyongera basebo ne banyabo mbasaba mwe mulungi bannayuganda abo abakola ekintu ekyo mwekube ku mutima obugagga tubumunyize walala okusooka oluguro nabwo obugagga bwo kati bwonaogera n'okola ebintu ebyo n'obisangawa ekintu nga bana bagamba mu bajeti enguudo si za Kasaija, enguudo si za Museveni, enguudo si za Gundi, enguudo zaffe mwenna bannayuganda kino kintu kyammwe. Abantu obupande babugyemu obwayo nabwesizza ku luguudo luno. Kyennyamiza nnyo era kyennyamiza ate kireeseewo accident. Zeyongedde wano ku kkubo lyaffe lino abantu tebakyamanya oba wano ayina kusibamu oba bw'asanga sitenseni ayina okuyimiriramu. Kubanga tulina wano trading centers ezirimu abantu abangi naye oli bw'ajja nga talaba kapande kamuwoninga tasibaamu takendeza ku speed.